ateko okuzza bojja enkolagana ye ne Yesu. Renew your relationship with Jesus Christ. That thing I always talk about it when I come here, and I will tell you, renew your relationship with Jesus Christ. You know, religion teaches you God, but Jesus brought a connection between a human being and God. So, relationship. Everybody say relationship. Ekimu ku byaleetera Yesu okuwangula byonna ebyali ku nsi omuvuyo, entalo, mitawaana, biki, y'enkolagana ye ennungi gye yayina ne kitaawe. Era Yesu yagamba nti, "We mundaba wano nga mulabye taata wange. If you see me, you have seen my father." Era yagamba n'okugamba, lumu Yesu yagamba, "Nze sikola bye njagala, nkola kitange byakola ki byayagala." Lumu yali ku musaalaba nga bamukuba, nga bamubonyaabonya ng'obulumi bungi, n'agamba ekikompe kino bwe kiba kisoboka kinzigibweko, n'agamba, "Naye nga singa nze bwe nkola ki bwe njagala, naye nga ggwe tatange bw'okola ki bw'oyagala." Era twayimbanga oluyimba nga lugamba nti, "Ayi Yesu omuggulu, by'oyagala bikolebwe." Nga tuga nti byakoleranga Galilaya ne kakati bikole ki bikolebwe. Abalema nga batambula, abagavuma amatunga bawulira, okwagala kwo kukole ki kulabisibwe. Munnamuntunulire wano. This is the foundation of getting a breakthrough in the presence of God, is to renew your relationship. Sigamba nona kulokoka bulokosi. Because there is a lot of people that are saved, naye nga enkolagana yaabwe eri wala. Yova nkinyonyole ntya mukitegeere, kubanga oyinza okugamba musumba bugamba kukuza bujja nkolagana yaffe ne Katonda, nze ndi mulokole, nalokoka ndi muwala wa myaka 18, nalokoka ndi wa myaka sibyenji. Sogera ku byakulokoka, osobola okubeera ne daddiwo nga si mukwano gwo, osobola okubeera ne maama wo nga si mukwano gwo, osobola okubeera ne maama wo nga mukwano gwo, nga byonna. Nze nyina muwala wange mukwano gwange nnyo. To an extent, ne bwe bamukwana mbuulira, "Daddy, n'omulenzi teyankwanyi." Tyahayagambye atya nga ngambiuliza muga nti, "Awukola nga bw'oti mukwano gwange." Bw'ataba mukwano gwange bye tabikola ki tabyogerako yadde, agamba, "Daddy, mutya." Mutegera point yange, enkolagana yo sigamba byakulokoka. Oyinza okuba walokoka, kituufu oli mulokole, oli mwana wa Katonda, naye enkolagana yo naye eri etya? Muwuliziganya wakamala ennaku mmeka nga tomuwulizaako? Nze nsaba busabi, siwulirangayo yadde akamunyeenya. Checking enkolagana yo naye. Gamba nti amen, ndoboozi ly'amaanyi. Kubanga bino byokolagana nabyo buli lunaku obiraba buweebaka nga bijja mu birooto, kubanga mukolagana, byafuuka na mwami wo, byafuuka mukyala wo, bikozesa, bikwebakako, bikusiranya, bikola bwe biti, because it's part of you. Nyina n'okubikulula kwe nafunye ku bantu abamu abasiiba ng'enkolagana yaabwe sinungi ne Katonda. They energize the spirits. Singa osiiba nga tozizza bujja nkolagana yo ne Katonda, mu kifo omwoyo mutukuvu okufuna amaanyi okukola mu bulamu bwo, amaanyi g'ekizikiza ge gafuna amaanyi. Era ojja kuwulira nti waliwo complaints, ti bwe nsiiba ennyo ate ebintu byongera kutabuka. Awo checking enkolagana yo ne Katonda. Kyukira muno mugambe nti enkolagana. Kyogereko ndoboozi ly'amaanyi mpulire. Kyogereko ndoboozi ly'amaanyi mpulire. Nyina akantu kenjagala okubagulira mwena muntundire wano. Get wisdom now, things will change. You know, all things can get old and can disappear unless wisdom. Ebintu byonna bisobola okukaddiwa ne bigwa nawo okuggyako amagezi. Buli mulembe gwagala maki? Magezi. Kyova olaba Bayibuli egamba nti amagezi gaagala oyo agaagala, n'aganoonya aligalaba. Mu kitabo ky'Engero gamba muno nti relationship. Kyogereko ndoboozi ly'amaanyi mpulire.
erogendo kuli abantu abatawanyizibwa bali mbya boyfriend simanyi gundi simanyi bino simanyi bino ngabyo nabikwa bina bina we bikwataganira nokutenkolagana kama mnonti enkolagana chogere ko ndobozo lya manyi mpulire sinza akawone ndobozo lya manyi gama ntingenda kuzawo bujenkolagana yange ensonge yokubiri je nayogeddeko namwe nabagambye mubere bazimbi babwa kabaka be kingdom builders mwana muntu nulire wano nze nyinza okubasikoza ebintu birala bulungi naye kye nekakasa Katonda yangamba okumuzimbira ennyumba eno n'engizimba singa saakikola na mutima gwange kale tenaba kugwa naye ndi musanyufu kubanga nakolako omulimu guno gamba nti amen ndoboozi ly'amaanyi era mwena muntunulire wano singa nazimba njawula singa nyina ebizimbe ebirala 20 mu bitundu ebyenjawulo sijja kugamba nti mbirina kubanga saayawula Katonda nagamba kansoke nkolere Katonda alinkolera kubanga yansuubiza okunkolera ate talimba gamba nti amen ndoboozi ly'amaanyi era waliwo yansekera nanga nti wandibadde oyina ennyumba kakati nga nnya kakati bino bikola otya bino ne mugamba nakolera Katonda bwali batanzijjukidde alijjukira abaliddawo mukitegere ekigambo kye ŋŋamba nakolera ani Mukama ne yazimba emizigo emingi nga naye afunamu naye yeebalekola ekyo neyagula emmotoka ennene naye agule neyazimbamu ennyumba ya bisenge 10 naye azimbe nange kino kye nazimba buli omu alina ekimusanyusa eriyo abasanyukira enviri zaabwe eriyo abasanyukira okwambala buli omu alina ekimusanyusa so nze kino kyansanyusa mukanwa kuba Katonda yakiŋŋamba nkolere omulimu nange ndikukolera bw'atakola yabasalwa kubanga yabaswala Yesu yebazibwa omulungi munzire mukole ddoboozi ly'amaanyi mpulire we have to be kingdom builders fe abaagala breakthrough abaagala visa za America abaagala visa za Canada abaagala empapula za Bulaaya abaagala wa we have to be kingdom builders omuntu bw'abeera omuzimbi w'obwakabaka afuna omukisa okuveeka in the kingdom chovola ba Yesu yagala nnyo obwakabaka era bwe yali asaba yagamba kitaffe ali mukuru erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje yagamba obwakabaka bwo bujje n'agamba by'oyagala bye biba bikolebwa nga bwe bikolebwa mu ggulu by'ayagalayo bye bikolebwa bye biba bikolebwa ku nsi naga mukama totwerabira otuwe n'emmere olwalero tulie gamba nti amen ndoboozi ly'amaanyi point zange muzitegeera be kingdom builders omwana alowooza ewaka afuna omukisa okuva ewaka buli owe ewaka ga nti Simon kye yatukoze ataddeko sola omwana oyo mukama amuwa omukisa omulala nangagira nti Katonda nge Simon kyakoze wano agulidde jjajjawe ente 2 kubanga Simon jabera mu kibuga buli kiseera alowooza ewaabwe buli lwafuna miliyoni ze 3 ng'agamba nti nedda 2 zino kaŋŋende chaaki yaffe gwe omukisa gwe guli eri waka kubanga eno ye waka w'omwoyo eri mu kyalo ewammwe Butambala eyo waka wa mubiri ky'ova olaba eby'omubiri byagala kugwera eyo n'eby'omwoyo bigwera wa eno bameka bategera biŋŋamba kingdom builders gamba muno nti muzimbi wa bwakabaka kyogereko ndoboozi ly'amaanyi mpulire muzimbi wa bwakabaka eyo empagi ey'okubiri ezinono ze njogerako z'empagi ddekabusa nabola abasiraamu bwe balina empagi emmeka 5 zino z'empagi 3 ezizimba omukristaayo oba omulokole gamba muno nti kingdom builder yes n'ebyokola byonna bizimba obwakabaka endabikayo ezimba obwakabaka enviri z'osala zizimba obwakabaka buli kintu kyonna kyonna buli muntu akulabaga nti gundi olabise bulungi ekitiibwa kyani kya mukama kama nti amen ndoboozi ly'amaanyi nabuuliranga abaana abawala abambala buno obuleega obututumulayo amabeere ne gakolaki ne gabeera eno mbirevu
atambula gaswaki debe gati numbuza chichi bwe mulembe sibuli mulembe ntukubeeramu eriye mirembe nga sijaffe gamba mungu nga sijaffe. Yes, damage siyo musumba, damage yeriwo, damage siyo. Ulile chigambo damage, tosobola kuambala damage notabena na damage kumutuwego gamno damage chogere mpulide senza kawane dobo zeri yamani abana nubambala damage zomu tawanangiri wanubweti damage mroza ansaga nomugambo soboro kuambala damage heyo ngiri wano nogende watatao nomuga dadigwe mulembe tunula olabe kaniyo. Wacho chikora masoga mukama. Wacho gwo mwana akatonde yazalibwa mulundi ogwokubiri oyambala damage. Ani gworaga ataina bibye. Mbuliza muno mugenti ngoro zanze sina byange. Mwanyina fe yagenda okuchala ewa mwanyina fomulare yafumbirwa. Achala chala yo nnyo. Neru mu musajja yabagulira kironga nyeze mbizi ne bochako ne bafumbako ne balya. Buli amala naza mukyala we mu kisenge namugamba buuza muganda wo tifete twagula ngoye zikyala yali atulabye uwe kiki ekimuleetanga wano buli lunaku n'atwetayirirako mubuuze mukodo kusimayi gundi yet omwami wa buuza bote baina goroza baina zisibwamu zokka kyebava tebakyala tebagulayo kuzikyala n'ezikyala nabo bazirina nebe kumirake wabwe kona kumuno mugame damage sizizo amina damage sichi sizizo. Yes, gama muno nti buli kyokola kyonna ekitiibwa kina kubera kyani kya mukama. Gama muno nti ekitiibwa nga kya mukama, enjogerayo ng'ekitiibwa kya mukama, ennyambalayo ekitiibwa nga kya mukama, enfaananayo ekitiibwa ng'omuntu wakulaga nti gundi okyali mulamu nti gye ndi terinnya lya mukama likoleki ligulumizibwe. Gama muno nti empagi namba satu yiga okweyagala. Gama muno nti learn to enjoy. Empagi namba meka omulokole yenna ateekwa okulumya buli amwetolodde n'ettaka ne lirumwa. Gama nti amudoboze ly'amaanyi. Gama muno nti okuyiga okweyagala naye omwezi ne gugwako nga tonywedde ku kofi wali ku Serena. Genda otule onywe ekikopo kya kofi olaba abantu abanyirira bwe bafaanana bayitako eyo waggulu. Kyukira muno mugambe nti odde musuma sembera kyagambye funa akawoowo akalungi okagulu okeefuuyire enviri genda mu saaluuni bazitereeza omutwe gumwe wenna ojja abantu bagambe nti musajja yamwedde omutwe mukama ffe baziwa mulungi buli mugwe osirikira awo kona kumuno bwe nti musumba gugwe ayogererako ddala. Learn to enjoy, learn to enjoy, learn to enjoy. Yiga okusanyuka, yiga okujaganya. Daye wakasiike jiryo liteke kenyanya embisi n'akatungulu tuula wabweru buli ayita wage nti mulokole ngota wose wage nti afuga mukama. Gamba nti amen ndoboze ly'amaanyi afuga mukama. Mwabakyala yambala bulungi tolaga nzinazo. Edda jaji yatugamba nga tolaga wuzi nino osanga bavubuka abalokole ng'otambula tolina nanda we yamunda baina bi stocks biwunyange mmese ezaafa kona kumuno mugaye nti simanyi obabogera ku ggwe n'osiba ekiviiri ku mutwe ne kimala emyezi esatu wena nga tokinaabangamu wenna owunye kala lume ogaana n'abantu okujja mu kyaki buli akulabagana ababakireyo balalu sijja kusabirayo kambere ku TV mukama ffe bazuwa omulungi Yesu yebazuwa omulungi. Chukere learn to enjoy. Chukere kondobozo lyamanyi mpulire chukere okusinga kawo. Yes, yiga okusanyuka. Lwaki osanyuka? Teriyo sitani yamuleka gwe yaleka obe yaleka sitani ayagala omusanga ayina smile yaddenga wesize ekizigo emizimu gye tufane gye twenkana njagala kusanga oli musiwufu nga wenna oliwo oti ng'olinga ebimotoka by'entalo woti nga waliwo ekikuluma kandida akusiiwa bino bikutakula bino bikwebaseeko bino biriwo bityo otambula oliwo oti nebabuuza kiki simanyi
waroko kandi murokole twaroko kamwaka gwagundi ngato sanyuka simanyi bwento benakola mukama febazwo motegere bigambo bingamba ebyo stani byayagala learn to enjoy uriya kusengo inane smile nga no mutwe gunyira gulinganga gwa musajja wange atanansiyo yimira barabo mutwe yimirira labo mutwe labo mwana oya tambura nganti era tambura ngo babuze nti omutwe bagulabye bagulabye Yesu yebazwa omulungi kyekyo kyenyini omwezi ogujja ngenda kusigamu wano maso njala batekeo gold yeka gold twalina nga omusajja omuyindi ng'alina erinnyo lyaki lya gold totambula kiro nali basobodde kujjako abayaayi bakifeesi basobola okugamba ya samalya bbeeyi liba terisaaga era bwolitwala nga ogenze kwanjula bakuwa buli omukazi baga nti katonda omusajja yajjamu amannya agaffa aga bulijjo yateekamu zaabu Haleluya! Chukira muno mga nti yigo kweyagala. Ebirozo byo biyimuse bwotula planninga. Bino ebyokutereka essowaani ennamu mu sideboard. Noliira ku bisowaani ebirimu n'ebituli mbuza abagenyi. Jjayo essowaani ze nnungi kw'oba oliira. Abaana banaaze batuule mu ntebe. Ebyoggoba abaana mu ntebe. Mujja kwonona entebe. Mufulume mugende. Abaana batuule mu ntebe zikaddiwa yingiza endala. Gamba nti amen ndoboozi lya maanyi nzira mumpulire gamba nti amiina naye osanga omuntu ng'entebe zonna yazibika ebitimba zonna ziriko ebitimba ne faani ng'eriko ekitimba waliwo gwe nasanga abisse ne tivi ng'eriko akatambaala naye nga naye bannange onaabika n'ensuwa ng'eriko ekitambaala ennyumba yonna ng'eri decorated with those things ebyo ebyedda ebya 1900 kona ku mulungu nti learn to enjoy emizimu gino okusanga nejiganti ono yagwa ku mugagga Yesu nga alabirira Yesu nga akuba lipeya Yesu nga zabujja yakyusa lwegina muwala muto gamba nti ami ndoboozi ly'amaanyi naye ebyo abantu okusanga nebaga nti oli abulako kubika twamusanze ekyamuluma kyamulumira ddala omusajja yajjano n'atugamba ti emizimu giri ewuwe gibulako ekintu eki kujula mmere je mmere jiba kyejulira naye ebirala gibiko abantu boogera ebintu n'onyenya n'omutwe mukama waffe bazibu omulungi gamba muno nti empagi ssatu empagi esooka tugambe nti ki kwana Yesu bupya zabujja enkola soogera kulokoka oyinza okuba oli mulokole naye nga toyina nkolagana eyo nungi zabujja enkolaganaayo akataala kakumi edda twakayitanga kataala twabuuzanga kataala kakyayaka ako kaindiketa akakalaga emmotoka nti eweta ako nga buli lwoba osemberera akacupa ka Guinness nga kataala kagira bwe nnya ngoga nti mukwano gwange ajja kunyiiga Guinness ng'omukola ki ng'omuleka gamba nti ame ndoboozi ery'amaanyi buli eriiso litunula eryanyira nga ti naye maama yaddanyirira naye ate nyina mukwano gwange eyo ng'eriiso likola ki ngoga liso terera ma nyalya yesu terera olisuna yakusuna oddayo n'obitunuulira mukama waffe bazibu omulungi nga weetereeza weekolamu omulimu kumanya yesu yagamba n'ogamba nti omukono bwe guba gumu gugenda kutwala mugenda wakiri gukole ki gukutuleko osobole okuyingira eggulu musumba ng'obuulira bikambwe byebyo byennyini zabujja enkolaganaayo gamba muno nti ebyo biwedde kakati tuzze ne tutunuulira akatundu nga mmaliriza kubanga obudde bwaŋŋenzeeko dda nzizereeti akatundu akaddako twayogera nti eggulu lirinze ggwe heaven is waiting for you that was a powerful subject heaven is waiting for you you don't wait for heaven heaven waits for you it is not the bus that waits you at the bus stop you wait on the bus stop the bus oba nkogedde bulungi bus si yekulinda we balinnyira bus gw'olinda bus we bagirinnyira heaven is waiting for you kyova olaba bayibuli egamba buli kye munaasibanga ku nsi nga ne mu ggulu kisibibwa
na buli chemuna sumururanga kunsi nga ne muguru chisumururwa kade makompregama chemuna sibanga kunsi nga ne muguru chikora chi chisibibwa na buli chemuna akoranga chi chemuna sumururanga kunsi nga ne muguru chikora chi chisumururwa so gwo sumurura ne basumurura gwo siba ne basiba kade mwake mirundi ya birigama nti nzen sumurura neba kora chi neba sumurura nzen siba neba kora chi neba siba waliwo nabbi eyalumbi wabasuri omuduwe na agoro kakumachanga babe torode omuduwe na akubendu na gamu kama wange tufude na mgamba totia waliwo abamanya bali nafe botarabi namukwata ku maso nalaba abamanya babetorodde n'alyoka akola statement n'agamba nti nziba amaaso bonna abatulumbi naga bamaze okuziba teyalinda nabo muga nti tukyalaba ssebo ye yaga nti kati bamaze okukola ki n'atambula n'agenda gye bali n'abaga nti mubadde mwe baani tife tuli basuuli gyeddamba tuli batani yali namba tunoonya wano nabbi alagula alaba ebintu gwe tuzze okukwata nabaga nti muzze mu kifo kyamu kamba twala watufu waali n'abambusanga bwe tunayambuka military n'abayingiza mu military munda abajasi ne babayetoloola n'agamba mukama nti bazibula amaaso ne balaba nga baazingiddwako dda kabaka naga nti tubatte bonna naga nti tosobola kutta gwe owambye tubawe amazzi banaabe babawe ku ttooke n'engege gamba muno nti ettooke n'engege abalya chips bazirye abalya bino babirye banaabe bamale okunaaba tubawe lecture tubagambe nti temukomangawe Isirayiri okutulumba lwe mutulumba tugenda kubatta tujja kubawa emmere mulye mukkute tumale tubatte kati mukwate emmundu zammwe mugende ne babawe emmundu zaabwe n'ebintu byabwe byonna ne babasibira n'emmere gye banaalira mu kkubo ne baga nti mweraba abasuuli baamala emyaka gyonna nga tebadda Isirayiri baga nti bali abasajja battemu omanyi okgenda okubba ew'omuntu n'osanga yakugulidde dda nga yaguddewo nagamba yingira nkumanyi ozze kuntemula obadde ogamba ki ogenda okebera mu mundu nga amasasi tegakyakuba nagamba tuula wansi n'otuula naga nti musokemu ekikopo ky'obuugi n'okinywa n'okima naga nti mumuwe n'ebifi by'ennyama ebyo binaalyeko byonna n'obirya naga nti mumuwe amazzi anaabeko n'onaaba naga nti ebyazze nabyo ebisibiriwa nti bibino aze n'ekiso n'emmundu aje nakino mumuwe ebintu bye genda ogambe eyakuguze nti wali tebazanyirwako toddanga lw'olidde ojja kufa kuli n'akwata emmundu ye n'ebiso bye n'atamula atamulaga nti awo tewaddika era ababbi bagamba kyekimu ku bifo ebizibu ebyokubbamu kyekifo ekiggule omubbi yenna ayagala wali kufuru naga nti eyo tugiyiwamu asidi neyeggula naye awaggule nga tewali luggi teri agendayo oli walekera nga waggule n'akuleko jje aba alina kyeyeesiga gamba nti ama endoboozi ery'amaanyi waliwo akasajja akamu mukyalo ewaffe kagamba nga kuno ku kyalo tekuli mubbi n'omu balimba naye baaba kaali kaavu nga n'ababbi balaba tebalina kye bayinza kukabbako kale kasanga nga ababbi nga bateeze nga bagamba nti awe kali manzeera yajja mu muviira age ayitewo nga ko katambula n'okuyimba kayimba nga bakaleka kagenda bano abaddako nga babakola ki nga bababba aganze ababbi bambula kuno ku kyalo tebaliiko kyalo kyaffe kirungi nnyo sirabanga ku mubbi yenna ali kuno kwe bali naye tewali kyekakola ki kyekayina eggulu lirinze gwe ogende mu kibuga libeere naawe eggulu lirinze gwe oyingire amerika likukolere eggulu lirinze gwe otwale appointment olabe katonda ng'akola eggulu lirinze gwe weetantale oteekeyo ekigere kyo katonda akuweewo heaven is waiting for you kyukiramu n'omugambe nti eggulu lirinze nze mu linnya lya yesu kyogereko ndobeze ly'amaanyi kyogera okusinga kagamba nti eggulu lyonna lirinze nze era neŋŋamba abantu bw'ojja n'owulira enjiri yange oba ogiraba ku tivi oba ogiwulira ku rediyo bwe tumala okusaba beerako kyokola ki kyokola ne mbagamba mwe abatudde bano lekerangaawo okujja n'otula mutuuzi n'otulu nabwo oti olinga eyazzeewo omusawo eno ennyumba ya taatawo
Look for something to put together. Ebyogeregadda diwo mbu yazimba kayumba kampi omulembe guno abantu bazimba upstairs bakora batya gizimba upstairs put it there kama nti amendoboze ly'amaanyi. Yes, omwana bw'atasinga kitaawe abatakoze tosobola gantatawe yaleka eka 30 gwe bw'otalekaawo nkaaga oba tokoze bw'aba yakulekera eka 2 yongerayo ennyo endala ezizo naawe olekera abaana bo n'abaana bo balebongeriyo endala munaagenda okumalako emyaka 10 nga muli bagagga nga mukwano. Yesu yabazwa omulungi kyukira muno mugambe terekerawo okwekwasa mbu baakuloga oliko ekisiraani ewammwe basezi simanyi bipali simanyi biki walokoka wazibwa bujja oli mwana wa Katonda Katonda ali naawe Katonda tasobola kulekerera eggulu lirinze gwe beerako ekigere kyotwala eggulu likole gamba kyami ndoboze ly'amaanyi kano kekasembye kenjala okusemba nako kano kekasembye kabadde kakulu nnyo gamba nti kino kyabadde powerful kogereko ndoboze ly'amaanyi mpulire sinza kawo ndoboze ly'amaanyi mpulire chogere ne dubozo ya manyi mpulire. Hallelujah. Learn to obey. Yiga okugonda obukola kibaba gambye. There is no miracle on this earth in this Bible that happened without a command nga Yesu talagide chakola. Kiriyo cha magero chijango sababu sabi mama buli wo sabanga mukama gamba kora kino ofune kino kora kino ofune kino kora kino ofune kino kamba sese omukyalo omu yajja nga alina ekizibu kyamaanyi nnyo gamba muno nti ekizibu kyogereko ndoboza ly'amaanyi akasajja akampi mpawe chupa ya soda mpe chupa ya soda yadde temuli soda just a bottle bring let me show these people something aina akasajja akampi kenkana ne chupa ya soda buli kiro kajja mu nyumba ewuwe ne kayimirira ku mmeeza we baliira emmere ne katandika okuzina amazina amanyarwanda kayina n'omuggo kasajja kajja buli kiro olukalaba ng'ensisa emukwata ng'amaanyi gamugwamu kazinda ku mmeeza n'agamba abantu akasajja nebagamba nti oyo nno maama waya zirabika zikolaki zaagala kuvaako naye nanga musumba gw'oli musumba ojja kuntegeera akasajja nkalaba keesumise olubugo kenkananga ecupa ya soda kazina manyarwanda naye nabadde ndaba tivi ne ndaba omuntu kunanga nti osobola okunsabira nzize omuomutukuvu ng'akyayogera omuomutukuvu n'aŋŋamba nti oyo bamusindikira ebiteega ki ekirala neerabidde ekintu era omuomutukuvu kyeyaŋŋamba bintu byali bibiri ne babiwa saddaaka baabiwa ente bbiri ne babiwa ne sente enkalu bijje bimutte naye olw'okuba musabi bwe bituukawo biwunga ne bizina buzinyi ogirese ecupa funa ecupa yonna ogireete enkalu an empty bottle. Yesu yebazibwa omulungi munzire mukona eddoboozi ly'amaanyi omuomutukuvu n'aŋŋamba nti oyo alina sente ziri mu banka genda omugamba akwateko ekitundu akireete wano akiweeyo nga saddaaka ku mulimu guno akakasajja tekalidda mu bulamu we ebyo nno omwemi webutukuvu yabiŋŋambira nga musabiddeko ng'akaaba amaziga ng'akaaba ne mwalekera okukaaba kakati mpuliriza kino na kino na kino kyekikutawaanya olina sente mu banka genda okwateko ekitundu okireete nanga musumba kyogere kitufu nange mukama yaŋŋamba nze gyenzimba omulimu gwa mukama nti agenda kuso naye nga nkati dduka ogenda okikole. Yesu yebazibwa omulungi omukyala naŋŋamba kaŋŋende yayina emitwalo 20 mu banka aga nanga musumba nina emitwalo 5 kange nenkwata emitwalo 25 nzije nazo konze tewali buzibu n'agenda yamala ndowooza yali agenti akomawo nkeera yamala obanga wiiki
yadde n'okuddanga n'okumujjukira sikyamujjukira bulungi n'angamba musumba okyanzijukira nze konze gwaliwa nti omukyalo ninga nkujjukidde wangamba nti ogenda kukoma nga tewadda naye era kakyajja musumba nali manyi konsabiddemu wali naye kanukaja nemuga naye mukama yakugamba tukole bwetu ne bwetu negani era kyekindeetedde eddala era ebbaasa yange yino nzize nayo nemubuuza kiki kyolese mu bbaasa omwo nanga nti ndese emitwalo 10 nemugamba tuwagamba bwetu ne bwetugende anti omanye abaana babadde badda ku ssomero naye buno busooda bupya bwakajja tetulina oli oligino sooda tulina busooda owaffe owobuzaalira n'omukadde mumumanyi sooda kyoyo tulinawo kooko tulinawo pepsi fanta oyo omukadde oyo buno bulinga ngaoba bucupa bwa walagi sibutegeera nakubutegeera kyeka bakatandika okubuleeta gwe tomanyi ndigina sooda sibupi obwo omukyala ng'aleeta envelope ya mitwalo egyo 10 ng'atambula ng'akola ki ng'agenda kakati oyo tasobola kusumululwa kubanga takoze kye bagamba Yesu ekyamagero kye kyasooka yalagira ba metroni n'emperekeze bajjemu engato bagende ku luzzi bakime amazzi maama waamutuukirira amugamba nti ebyokunywa biwedde ku bantu tukoze tutya Yesu agamba nnyina sooka ondeke ennyabo ekiseera kyange ekikola bino tekinnakola ki tekinnatuuka omukyala addayo agamba abayigirizwa mmwe mwegendereyo kyabalagira okukola kye mba mukola batuuka waali Yesu abagamba nti mujjuze ebisuwa byonna amaki amazzi leeta ekisuwa kiri funa abasajja nga babiri basatu bakwatako ekisuwa ekyo mukireete wano mwangueko dduka misinde oluddewo awo kimala tekizitowa nnyo kiri awo it is just clay musituleeko n'amaanyi bosi nawe bayambeko kyekyo n'omusajja mutono alabika emmere bagimuseera waka kimala ebisuwa biri byali binene ng'ekimu kisobola okunywesa abantu nga bibiri oba bisatu Yesu n'agamba bagende ku luzzi baleete amazzi edda tewaaliwo national water bantu baagendanga ku luzzi zino zebasuulayo obudomola Yesu n'abalagira babijjuza amazzi ndaba bwe bajjamu obukondo bwe bajjako bikadaali kakati eno cupa nungi kakati ono ye original soda n'ebiri byobadde oleese muntu ayinza okuuza oba waleese kabbiya kakati omusajja yalinga mumpi bwati ng'ayimirira ku dining n'atandika okuzina ng'omukazi amulaba nga ali yenkananga kano ka soda musajja ayina n'ekirevu Yesu misa olubugo ayimba ali awo ku mmeeza bizimuzimu yogera faya emirundi ebiri mpulire yogera faya mu linnya lya Yesu Yesu n'alagira bajjuze ebintu bino amaki amazzi n'alagira bwe baamala okubijjuza amazzi nga bagakimye bajjuza byonna bijjudde byonna bipooti byonna bijjudde n'agamba nti baseneko bawe omwogezi alegeko batandike okuwa abantu omusajja n'agamba ti lwaki baleese emmandule ate nga basoose kutuwa jjuule supu yennyini gwe baleese basoose kutuwa bizizi Yesu yeebazibwe omulungi Yesu yeebazibwe omulungi Yesu yeebazibwe omulungi kiragiro mujjuze ebisuwa ebyamaki amazzi kidde mu ddoboozi ery'amaanyi mpulire gamba nti ebisuwa amazzi kyogereko ddoboozi ery'amaanyi mpulire kyogereko n'eddoboozi ery'amaanyi mpulire kiragiro gwe w'otudde awo kiragiro ki kyolina mbuuliza muno omugambe nti olina kiragiro ki kiragiro ki kyolina ng'ogande musumba nze mukama yandagira ekintu bwe kiti era kyendiko era nsuubira obuwanguzi bwange okuva mu kyo Yesu bwe yatuuka ku Laazaalo nga yakazikibwa ennaku nnya yagamba atya lwaki teyamulagira bulagizi n'avaayo yalagira abakazi bajjewo ejjinja remove the stone kyokera muno mugambe nti jjawo ejjinja kyogereko ndoboozi ery'amaanyi mpulire
Yesu yabuza baamuziikawa ne babalagirira n'agendawo n'atunulira bwati n'agamujewe jinja amazima ne baleeta ensonga zaabwe entuufu right points zosobola n'okuwa okusookera ddala maliza yamugamba Yesu oyo kakati yakaziikibwa ennaku mmeka nnya n'okuwunya akola ki awunya tubireke gwe saba alizuukira ku lunaku luli naye buli muntu yamuvuddeko muli muntu alowooza mbu wasiraana byagaana tosobola kudda ngulu naye katonda oyo teyeerabira olunaku lujja kukya bakulengere mu Range Rover ng'ogenda bw'oti bakusange ku kalinaayo ng'eyambuka bakusange ng'ozzeemu okuloka bakusange ng'oli mulamu gamba nti amiina n'eddoboozi ly'amaani gamba nti nkitoola mu linnya lya Yesu tuyina okusaba kwa maanyi ekyokyaddeo kandekere ne wano ensonga eyokusatu maliza n'agamba Yesu nti ekyalo kigenda kugamba kitya tuli kubijja omanyi dda baatekangawo jjinja ennaku zino bayiwako nkokoto gamuno nti enkokoto bateekako ebintu ebyenjawulo bateekako akatimba ne bateekako emiti ne bateekako amabaati ne bayiwa ekikokoto ne bakiteekako ne waggulu bwe bati basajja baba bakambaga n'okutamira batamidde baakukyala eyo gamba muno nti babanga abaakunyiigira edda nti katumuziika akitegeere kenkokoto yonna ne bagitereeza ne buseminti obwasigadde mubipapula ne babwongerako ne wakalubira ddala Yesu yasanga baakaziika ennaku mmeka nnya n'agamba kikoonewo mukazi n'amugamba nti ab'ekyalo banaagamba batya nga tuli kubijja tebagenda kutuyita balogo bagenda kubuuza wali ludda wange afa lwaki tebajja n'omusabira yamala wano ennaku nga mulwadde lwaki tewajja Yesu n'agamba maliza nti bw'ona okkiriza byeŋŋamba olwaleero n'obikola ogenda kulaba ekigenda okubeera mu bulamu obwo va ku bantu be banaayogera va ku bantu simanyi bagamba ki abantu boogera abantu boogera ng'ogaggawadde abantu boogera ng'oyavuwadde abantu boogera nga weebase abantu ne boogera ng'otunula abantu boogera ng'oyambadde bulungi bw'oyambala bubi ne boogera abantu boogera baleke boogere naawe kola by'olina okukola ki okukola kama nti ami ndoboze ly'amaanyi nabadde nsabira abantu omwe mutukuvu naŋŋamba ŋŋamba abantu bakwate amazzi mbasabire omanyi tuli ku kyoyo kino ekyebaka n'abantu ki spiritual husband ne spiritual wife ekyo ekyavuwaza abantu ekireepinga abantu ekiro tetuliko kakati ye main topic gye tuliko era tukigoba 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 kamono kigenda kyekyavuwaza abantu ebizimu ebiwasa abantu bijira mu bantu abaafa bijira mu ba ex boyfriend ex girlfriend mu mwami wo yennyini bijoozi kisobola n'okwebaka ne mukazi wo nga naawe weebasaawo okumanya kijoozi tekikuganya kwogera kigamba ebyo byansonyi tobyogera buli lunaku n'ogolokanga nga wenna wenna weefukidde n'ogenda mu kibuga buli kintu nekifa buli kyokwatako nekifa buli ayagala okuyamba nebifa buli nekigaana n'oyagala n'okweta omukazi yagamba ngenda kwewa obutwanfe ate buli muntu abeera asirise bwati naye nga buli muntu yamanyi kyayitamu ekyo ekintu kireeta periods nezitakoma omukazi yatugamba yakabeera mu periodi emyaka esatu tazivaamu 3 years bireeta kandida bireeta itching nobeera ne itching for a year 2 years omukazi yagamba ajjanjabe infection bireeta infection for 7 years nga ajjanjaba infection buli doze ya infection eri mitwalo 200 and above bizimu biva mu bannabbi ba bulimba babiroga abantu bireeta bwavu abantu beebaka nabyo bakola nabyo sex omukazi yatugamba wentinda n'ennyumba y'ebbanka yagitwala yali mugagga ng'abeera n'obukadde obuwera 30 mu nnyumba yali wano ku night prayer kintu nekimulumba nekitandika omumukozesa sente zonna nezifa n'ennyumba ye yentinda banka negitwala kati asula mu woteeri alina ka woteeri ka luumu emu mwatundira emmere emisana ekiro neyeebaka agamba ekintu kiri kimukozesa munaye bwe kimukozesa tasobola kutendera buwoomi bwabeeramu ng'alina ekintu kiri
He cannot explain how sweet is it. Devil is a liar. Buli kyagamba kibeera kifu. Gwe kyakulaga ng'obuwoomi butwa obuwedde emirimu. Bwavu. Waliwo omukyala yangamba musoma nze mpulira bwagazi ku makyawo wakati w'ekkumi n'emu mwenda munaana awo kumi na bbiri mpulira nga ninganga ng'olwo kituuse oli ng'akwata piro nga yonna yonna agyonoona nga kiwedde. Yogera fire emirundi ebiri kyogera endoboozi ery'amaanyi mpulire. Yes, oyina kigaana n'okigamba n'ebyonkola sibyagala nviirako ddala njawukana naawe, toli na bba wange, toli mukazi wange, ddayo emagombe gye wava, dayimooni gwe ey'obwavu nvaako mu linnya lya Yesu. Kyekyo tekyagala bafumbo kasita kijja nga mwawukana ng'ebintu bifa byonna nga biggwawo nga mukyawagana buli mutayagala kukwata ku munne oli ne bwakwatako weekanga nvaako. Omwana yangambye eggulo kyamugobe wa bbaawe ne baawukana ne bbaawe, bbaawe n'afuna abakazi musanvu omulundi gumu, 7 women. Ekyo ekintu kyeretera abasajja okunywa omwenge yenkiyite n'okukwaniriza, kuba kukwaniriza kiba ki nga you cannot even afford to satisfy them. Tuyinza nakubamatiza si mu sente, si mu sex, si kintu kyonna, nothing. Babeera bakuba mpya ekiro olutandika bw'oti nga gakuweddemu tede mpinga zikuba kikiye mirimu jo twalabiwa n'omukyala bawa ayina abakyala kumi, amaka kumi, si bwegwabadde omukazi ayina omwana ayina n'olubuto lwa myezi emeka? Esatu, mwezi gumu ne wiiki satu. Kyokka omusajja ayina ennyumba kumi, 10 houses. Ate n'omusajja ayina ennyumba ekumi, muvuzi wa booda buluumu kumi mu bifo eby'enjawulo. Buli wagira bw'ati navuga ka booda wayagala wasibira. Omukyala yazze wano ng'ennamba kumi. Ate bano abatalina buyumba bo tabamanyi muwendo. Ekyo ekizimu bwe kikola. Osanga omuntu nga yenna akoze bw'ati ng'emmere alya lusozi naye ng'akogga buki? N'omubuuza ng'okogga, saali ku kibonerezo. Jigamba va wano dde wali, va wano dde wali, va wano dde wali, noga woowe dda wali oda. Yogera fire emirundi ng'esatu mpulire. Omwana omuwala yangambye yayawukana ne bbaawe ne baawukana bulungi nnyo, n'adduka n'agenda ewa mukwano gwe nga balina luumu eki, nga balina obuliri bumu. N'amugamba nti tofaayo, gw'oli muganda wange, olinga muganda wange, sula wano. Ne beebakaawo ku buliri. Lumu enkuba n'etonnya agenda okuwulira ng'omukono gujja. N'agamba nasuze wa bbaawange n'omukono, ogenda okuba eriiso bw'ati ng'oli yasibye ekiviiri kyennyini ky'alaba. N'agamba ate ono omukono gwongera kukola ki? Kujja. Kono yamugamba nti empewo bweba nnyingi nsobola okukulagayo ekisobola okutuyambayambako. N'amugamba ate twebisse ti kino nakyo kiyambira ddala, kamugalise. Kubanga nayagadde okumanya ki kye babeera bakola. Kubanga oli mukazi n'ono muki? N'ono mukazi. N'agamba ssebo n'aŋŋenderako ddala waggulu neyeekeja neyeekeja n'amaliriza n'agwa eri. N'aŋŋamba amaze ebbanga ng'akinkola bw'ogaana talekaawo mmere. Munaye lw'okkiriza alekawo ebiri era ke kagamba gw'omugoro okusana omugoro osanga ng'ayakooye nnyo. N'agamba esene z'ebyokulya muntu nno ssebo munene mu gavumenti ayina n'offisi nene mwakeera. Yogera fire emirundi ng'ebiri mpulire, nga fire yennyini. Haleluya! Ebyebyoyo bifuga ensi 80%. Abazungu babiwa n'amannya mbu simanyi dream, simanyi wait dream, no sense. How can you wait your bed like that? Kyukira muno mugambe nti ekyo ekyoyo kiina okugenda, gamba muno kiina okugenda,
chogereko ndobuzulemaga chino genda chogereko gama chino kugenda mulinya lya Yesu mu Nazareth. Omukyala yagamba nti anze nali sibimanyi nti bibi nga ndowooza it's okay ate munaebigira muna mu kifaananyi kya bba wange naddala nga taliwo agenze safaali nze neejaga ngamba kasita bba wange naye nga kasita kimukosa bbaawe gyali nga emirimu gyonna gifa buli yabadde amugaye nti jangu ono n'essente nga bikoma buli yabagaye mbu tukole kino nga byonna ng'asiraana. Omukyala omulala yatuwadde wano obujulizi n'atugamba bbaawe ayina abakazi musanvu naye tayina ndaweya kwegamba yayavuwala n'eza ndaweya tazirina nemugamba nga tayina ndaweya ng'abakwana nti ate bamulwanira kyukira muno mugambe nti ejjoogo lya setaani kyovuola banna basomera olunyiriri kammalirize n'okumaliriza kati sinza na kweyongerayo luli mbikola babatume lugamba nti awo Yesu omunazaaleesi Katonda bwe yamufukako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu yatambulanga ng'akola bulungi n'awonya bonna setaani be yajooganga. Ejjoogo lya setaani lino koma. Mukyala omu yakabira n'amaziga n'agandi musumba nze nandigumikiza ndi mukazi mukulu kale nekinkozesa nekyakwata n'omwana wange w'emyezi mukaaga naye nekimukozesa omwana n'akaaba nga bweyeesunda bwati bw'akaaba nga kimuliko yenna najja omusaayi sitaani talina kisa kyovuola ba Yesu yatambulanga ng'awonya bonna sitaani baajooga. Kambabulire mwenna abali wano abamu ku mmotudde wano wandibadde German wandibadde Switzerland wandibadde America wandibadde osimbye akayumbako oli mu age yakuzimba yakuba ne ka business ko yakola bintu nga bitambula yakukola faamu yo yakusetolinga yakuzimba bintu byo yakutereera naye buli lunaku obeera mu bintu ebimissinga you always hit a miss because you slept with something. Buliwo okuba target bwoti okuba miss n'obala ekintu noga kino kiwedde ekyo kyoyomujjukira twakiyita almost there but never there. Obanga akutta ekintu bwoti ogenda okugira bwoti ng'obadde mukulota n'okola program noma nti kakati eno bidding eyiseemu kino kiyiseemu kino zino miliyoni bibiri tugenda kubifuna bwe bagenda okusasula ofiisi yonna ne bagibba n'ogamba bantu ne bagwa ku accident boda ne zifuuka boda bantu ne balwala ebisiraani ne bifuuka ebisiraani yogera fire n'obusungu emirundi ng'ebiri mpulire yogera fire haleluya kiwanike emikono gy'ogamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero nsumulula nyambaza amafuta amaggya nyambaza amaanyi amapya tompaayo eri emikono gy'abalabe bange naye mpa amaanyi okuba wangula teekako ekisa ekiva gy'oli nyambaza amaanyi agazukiza ebyafa leka ebikoligo byonna bimenyeke amabanja gaveewo endwadde zigende nzigulirawo oluggi mukama makalalandarabashata ya balande risolalanderebokobwa malinda makata ya bashata ya balande in the name of Jesus Christ. Misimu gy'abannabbi b'obulimba gye bagabira mu mazzi gye bagabira mu miceere gye bagabira mu bintu eby'enjawulo ebyoyoyo byonna ebigira mukozesa abantu emisota maanyi g'obwavu ekisiraani emyoyo gy'ekizikiza gyonna gaaenda gwe dayimooni omugwagwa vaawo mu linnya lya Yesu omu Nazaaleesi. Era mukama nsabira abantu bano bave wano bagende bawangule buli avaana avewo n'amafuta buli avaana avewo ng'ebintu biteredde buli avaana avewo alabe amaanyi ga mukama buli avaana agende alabe ekisa kya katonda katonda w'ebyamagero wagamba mu kigambo kyo tisibagamba nga kunoonyeza bwereere buli azze ng'akunoonya alabe omukisa buli azze ng'akunoonya alabe katonda buli alina by'atategeera mubikula amaaso abitegeere mu linnya lya Yesu omu Nazaaleesi wabeerewo omuliro ogwaka wabeerewo ekisa etoloole mu linnya lya Yesu in Jesus name gamba nti ayi Yesu nkwebaza olwaleero kubanga bwe nsaba owulira era odde okusaba kwange okuyita mu Kristo Yesu mukama waffe buli omu n'agamba nti amiina engalo zibeere za Yesu nga z'amaanyi nga z'amaanyi nga z'amaanyi nga z'amaanyi nga z'amaanyi benga
faith inspired. Yes, abantu bangi nyo mukama abakolera naye omulabe n'abambaza okutya n'ensomi bama amina naye ekyo kikutiisa ky'owulira mu mutima ne gutya emuka n'owulira ng'otya.만약에 우리 두 영어처럼 헤어지게 된다면